Kwebaza okubeera naffe mu katale konfuufa amala bazadde b'omukazi yavumbika omwana engalo mu kyoto olw'okulya eggolu basabye poliisi emusibe emyezi 6 olw'ekikolo ekyekko kyeyatuusizza ku mutabani we. Omwana ono agenda akuba ku matu mu ddwaliro e Kayunga. Abafamili abazaala Kolositina Nabirengo yavumbika engalo za mutabani we mu kyoto namwokyanga butakulaga ku katale konfunga biri mwenda omwezi oguwedde nga bulanga okubba amawulu agafika okuyide baagala gavumenti esibe muwala waabwe olw'ekikolo eky'ettima kye yakola. Nnyina wa Nabirenga ye Florence Namulondo ategeeza nti muwala we asaana kukalikibwa emyezi 6 nga muzibu olw'ekikolo eky'ettima kye yakola. Balabe oba banaabanga bategedde nti twakola kibi kisanyusa abalabi oba kisanyusa abaana. Namulondo agambye nti bino yabirabidde ku bukedde ttiimu mu katale konfuufu era kubidde abaana abalala amasimu ne bamuweereza ssente z'entabula najja mu ddwaliro okujjanjaba muzzukulu we. Nange nawulira bulungi ku mpewo kaliro kwekuzja sanga omuwala omuntu omukazi omwana ekisenga kino naye omwana wakiri okubamu oba n'omumma ekyokulya. Ye omwana yakubwa kubye ku mato oluvannyuma lw'okulongoosebwa engalo ezaali zivunze nga n'okuweta zeewese. Omwana ono bazadde baamaliza okumwokya baamukweka mu jjumbira abatuuze be baatemya ku b'obuyinza ne bagenda ne bamuggyayo. Ab'obuyinza bakwata bazadde be ne batwala ku poliisi ey'e Busaana. Abazadde bombi okuli Nabirye ne Bajja Madda Kairane baasindikirwa ku alimanda mu kkomera entenjero ku musango gw'okutulugunya n'okutuusa obuvune obw'amaanyi ku mwana waabwe. Nabirye nga ali ku poliisi yakkiriza nga beeyokya omwana we gwe yeezalira wabula n'asaba obuyinza bamusonyiwe. Helena Likoba akulira ensonga za famire ku poliisi e Kayunga ne Collins Kafeero w'ensonga z'amaka e Kayunga bagenze mu ddwaliro lya Kayunga Regional Referral Hospital okulaba embeera y'omwana nga bamusanze netandise okulongoka ne yeebaza abasawo okumujjanjaba. Ngali mu mbeera mbi saawa zino kati ateereddemu nga abasawo bamaliza omulimu gwabwe era tugenda kulaba nga noono naye tumufunira w'alina okubeera wagenda okubeera kuba bali olwedde bagenda ku busibe. Sawulo w'okulira yakusakidde guli enkulaawukede TV.